njagala genda kunaaba. Nenaaba bino. Oyo Sere, n'agamba Sere akola omulimu gw'amaanyi. Aga amazzi gankuba nteekemu omunnyo, sisoluti wange. Ngenda kukozesa ne sabbuuni wange alimu okukulinzinga. Alimu kulinzinga. Mbadde sinaakola kulinzinga guno omwezi. So ngenda binaabira wamu we cleans up Sere nabagamba kujjako ebikyamu ebikoola bya Sere baddemu kasisolo ekitekezaamu Sere gloves zange zaweddewo. So gloves zaweddewo tugenda kukozesa ka soap kaffe kano mukalaba then tukozese n'ebirala ngenda kweyiwako ngenda kunywa. Enda kunya bino ebikoola mbikunyiremu. Ima mbinoonyeza nabyo mu area byaweddewo. Nkoola emiddo. Byebyo. Nkoola emiddo bannange. Nze muno njagala amazzi ga green, sirina kirala kye njagala. Amazzi ga green gokka. Kasita bifuuka. Mba mmaze ekintu kyange. Nkoola bisookola ebintu bya green. Mbe jange jikula mla bintu byange biri biri buli ebyo biri oku bino mas mbikozesa agamba mbikozesa ebintu birungi nnyo jako.